gita zange ozibulidde. Gita zula zitambula. Naye katono nga tetuneewera ku nsonga ya gita. Ennyimba zino obukugu bw'olina. Okikola otya abantu basatu n'obakubira ennyimba nga amaloboozi gaawukana. Olw'okuba nti buli omu ayimba ddoboozi lirye. Kati obukugu bw'enkozesa omanyi bagamba isooka ddanga onaakola ekintu kino kukyagala kubanga oluyimba luno nali waka. Mukulu wa Lukaga nankubira essimu n'aŋŋamba mu biru tugenda kukolawo oluyimba basatu nze ne Sebbaale ne Mukaabya. Kaakati kankuyimbire mumanyi ebintu byewabajja ewange ayimbira ku simu n'endikoodinga jjuka tewali smartphone kati nga tuba n'essimu bbiri twalinanga layini ya Walidi ne ya Airtel kati ng'ayimbira kweno n'endikoodinga kweno n'ayimbamu awo kati n'enkuba ebidongo wamala okukuba enkeera waite ennaku bbiri Kyowa najja n'aluwulira kati obukugu obwo tibuba bwange bw'omu n'omuyimbi awuleka Kyowa yawulira n'agamba kuba akalere kano Kiweewa nga yagamba kuba ogwo mulere akawa ye ng'awulira kajja okuyimbiramu kati n'agenda n'agamba eka ngende njiye ebigambo byange nzire kati enkeera waalwo ate mwali Mukaabya najja n'ayimba paate kwirawulebe Dr. Sebbaale Mukaabya bw'ajja n'ayimba Walukaga mutaayi wange kiki ekikukako wase mu kyalo ate Mukaabya ate abulawo ati waabuli eyo ngenda okutuuka kati bw'amala okuyimba Kyowa naye najja n'ayimba ne bamaliriza nze n'enkuba mu gita kaakati batuuka bagenda okukola practice y'oluyimba olwo okutambuza ekivulu ekyo baali mu vision olwo Mukaabya ali ku kipande kirala agamba Walukaga baali bagenda Kalangala amugamba nyenze waffe tugenze kusamira Mukaabya mbu asaba ekisibira agenze wabe kusamira ate n'agamba Ronald manager waabwe ngenda bweru kuyimba kumbe balina ekipande n'Abudumulasi kigenda eyo mu Koboko gye bagenda mu Arua eyo kati wayitawo ebbanga bagenda okulya Mukaabya taliiwo naye ng'essimu ze kweziri eyagenze okusamira kati ne bayiiya ne bagamba Mukaabya ono tumugye ku kipande tufune Dr. Sebbaale ono bwe bayogera naye ne bamuwuliza nga teye waali n'agamba kati tugenda kukola tumaze okukkanya endagaano ewedde amuga kati tulinawo oluyimba olwadde lutambula naye twagala olukyuse ogende wa mubiri oyimbemu ekitundu ekyokubiri azigatte wamu kati ekyamukaabya tukijjamu Dr. Sebbaale ayimbawo olwaluwulira ye olwajjaawo n'aŋŋamba mpa olupapula ne peni natandika n'awandiika ebigambo ebyo n'abiyimba eyo neefuuka hit era oluyimba olwo kyendwagalako lwali awaadi lwe luyimba lwensooka okulikodinga Dr. Sebbaale mu bulamu bwo n'omulabako entunyumya ng'abantu awo olwo lwennyini lwali awaadi kati awaadi eyo oluyimba olw'abantu abangi bagiwa omuntu eyakoze omu eyakoze omu atya mbadde manyi bagiwa ggulu nga nze yakuba ebidongo era nze nagitwala gwe wagitwala so si bano abayimba kati awaadi eyo embulako eyo tojja ginsaba nga sigiina anti kati wenzija ate mu smart studio sigirabayo tuba tukola oluyimba lwa Buyondo Bufumba awaadi video kati nzija awaadi yange ewaka njire tugikoze video simanyi oba twagireka ku sini gye twakolera oba twagireka mu buutu ya mmotoka simanyi yabiri ki ekiremesa ennyimba zino zikoleddwa abantu abasukka mu okutambula ennyo okutunda ekiremesa okukeeza amaanyi kaakati ennyimba ezo zifuna ebizibu byanjawulo n'ekizibu ekisooka ekiri main be bayimbi okubanga kizibu okubanga bakolera wamu balina okubanga bali mu kibiina kimu habamu akalukola muti ono n'alwaza oli n'agenda mu matendo ono n'agenda mu kulabako oluyimba lwa poor quality olwa Paulo Kafeero ne Machuti nabyo lwakola ng'ate nga bali mu bibiina byanjawulo lwali lusobola kukola terwakola kubanga lwali kwalubba mu ngeri ko oluyimba olulala olunene nga terusobola kukola kyekiremesa ennyimba ezo ozimbiddwa ababiri okutambula obulungi era zitawaanya nnyo amaloboozi gano kizibu ddoboozi ly'omwami okukwatagana eri omukyala kati nabiri yali awanika nnyo nga ye bw'ayimba tawoomeekereza ate Kafeero bw'ayimba awoomeekereza tali ku byakukayana na ndongo naye mu biruggwe biki ebisoomooza Kadongokamu olwaleero era bimaliddwawo bitya ebisoomooza Kadongokamu byanjawulo naye mulimu akatale k'ennyimba okubagamba abayimbi bano okubanga bw'atuula ewaka abanga omusajja yagula kiikamunye kye ne waba tagenze ku kivuga sente zimusanga waka winagamba nze nayimba kampasi mukyala aba ali awo bamu message ku akawunti oli obukadde 15 olwalisa kyaliwo kitegeeza administration obukulembeze bwe bwina okutereezebwa mu mbeera eyo ne wateekawo akakiiko akalondoola ebyo ebiina UPRS
URS biki ebyo ne bijjamu ne ziri sende mu muntu oba registeringa oluyimba lumu 5,000 ate bw'ogenda eno 5,000 kaneberanga byangu nga bitambula system ngetambula bulungi n'obukulembeze obulondola ensonga ezo kitegeeza kiri kye wayogeddeko kiddayo nti Kadongokamu wa leero azingamiddwa bukulembeze bwe kiri obukulembeze buno bwetaaga nnyo okutunula bwetaaga omwezi mulamba nga bunaku kitukeerako kubanze kennyini gwe mukulembeze nabukoowa kale nakoowa emirimu gya Kadongokamu egy'omu ofiisi tudde ku nsonga ya Yugatuni yajja ng'ezze okuyamba omuyimbi olwaleero tasobola kuyimba mu bivuutu Fred Sebatta teyajja kuyamba muyimbi yajja kujolonga muyimbi Yugatuni wabula omukulu yawa omukisa ekitongole ekyo kijjewo kigule ennyimba z'abayimbi bayambi bekegamba omuyimbi yalina obulumi kibeeranga gwe bwe ne mukyala we wakamwe n'omwana wammwe gwe omwana oyagala asome nyina agamba omwana muleke yebake tomuzukusa agenda mu mpewo kati bwe bityo bifaanagana oli yateekayo ekitongole ekyo kiyamba abayimbi naye omanye ebizibu ekyetedde abayimbi enjawukana nyingi nnyo kubaswaza kubalwanaganya kubakubaganya kubanyooma kubalimbalimba ate obulimba buli mu 120 ku 100 kati tuddeyo ku bivulu byaffe ebyo bya Yugatuni tubiveeko kaba contract za signing wa myaka 10 omanyi bagamba emboyo beegoba akamyu ne bekayingira mu maggwere esenserawo esigala ekayondola kati tulina okusigala nga kati ffe kati sijja kugamba nti nze omukugu naye nze omu mu Kadongokamu kuba alina obukugu obwa tekinologiya nze ne Njuba Jamiru kati obukugu obwo tugenda kuba nga tubukozesa nnyo okulaba nga ekitongole ekyo kibeerawo kuba kyateekebwawo kitandike ne Kadongokamu kuba ye w'amaanyi sigambye bayimbi singa bayimbi yalege mu posting ebifaananyi by'abayimbi nulyaga muteekeko ennyimba z'abayimbi ba Kadongokamu zibaguleko kifuuke ky'amaanyi omuyimbi abeere kati ng'ali waga muzeemati akakumiriziye kaddiidde takyasobola kugenda ku stage kumenyeka na ndongo ng'asobola okufuna mufunye n'obulago tebukyasobola kuwanika naye nga banyini bo takyatuuka nnyimba banyini zo zibaweereza takyasobola kati abasaana kuganyula mubiri byekolerere tutundwe waki Walukaga afuusa ali relevant nnyo mu music oyogedde ku Njuba Jamiru Njuba Jamiru babaddewo ebbanga baali basobola okukuba oba oliawo ne baba n'ennyimba esobola okuvuganya mu kisaawe Njuba Jamiru Njuba Jamiru bonna abali mu kategori eyo neeyo kuba tebasobola kwekana Walukaga ki ekiremeseza Walukaga kubanga ate akyali ku top ekimukumidde waggulu ali waggulu ng'ate abayimbi bwe bali bangi tewaliwo okuvuganya kungi nnyo oyo mukamaawo bwera naye nnyo ye ki ekimufudde okuba ow'enjawulo omanya waba ekirungi obaawo n'ekibi kati ebikolwa bya mwami Walukaga ffenna twayita mu mikono gye okubaawo nze Haji Kyolaba Njuba Jamiru n'abalala ba Fred Seremba kale obudde Fred Seremba bakwataganye ne bajja Kizito bonna kati oli taata azaala naye ffe tuzze tulera abaana be bazaala ate wadde naffe yatuleera n'atuyiggiza okulera kati ekizibu kye kirala kyanjawulo nnyo ku kya Mwami Sebatta kyova nti omulembe gwa Mwami Sebatta abayimbi bajja bangi kati ekizibu kyono yeerwanako atya omu era bwassayo oluyimba ne luvuga omwezi nga talaba amasimu gafuuse bize ng'akuba olulala tasobola kugamba nti Kyolaba toli bano ku rediyo oba kati mujje mbayigiriza okuyimba era kyemmanyi kyeyakolayo yaddira oluyimba naye kyawo kampitewo Sirumba Amerika oluyimba waluteekayo ne lutakola nga late tukola bulungi nga alugattako olulala ate ne bwakuulya gwe ng'otaddeyo oluyimba nga lutandise okubominga nga naye awerekera naye ng'asonga ng'aleeta naye yalina enkola emabegako eri we twalinga mu Namige ng'agamba kaakati nze nninda omuyimbi w'amaanyi n'ata oluyimba kati ng'alinda nnyo mayinja n'ata oba kafeero n'ata naye n'alyoka ateekayo nga Sebatta bakikolanga kuba basudde bali balina endagaano zaabwe ez'emyoyo kati balina okutegeeragana okw'emyoyo tekwali mu buntu nti mbuwandiike naye kwali kwa bwongo nnyo okitegedde bulungi ekitaliiwo kyova nti Mwami Sebatta bwe yakola matino demonstration sigi yakomako n'ayigiriza abaana okuyimba n'abakola n'ekibiina matendo mobile okitegedde bulungi kati abayimbi bano basomesezza bagende bagezesemu okunoonya ku bantu basobola okuyimba bulungi naye omusajja oyo yakolerera ekisaawe kino nno okusinga abantu babona era mpulira nnyo ng'abantu bamuyisaamu amaaso abamu naye ndaba bakola bubi kuba Sebatta ekisaawe kino akisitudde nnyo kuba n'abayimbi bonna abayita mu mikono gy'olanga abayimbi bangi bwe tutandika okuba ennyimba ze wano siba tuzanya sho namba nga y'abayimbi be bokka ate nga era bw'otunula
bw'otunula abayiiya b'ennyimba baliwo abakugu bonna Matendo product era ye balina bonna baana be n'abayimbi abasinga okunyumisa kati enjawulo eriwo mwami wa Lukagga ono yabeerako ewa Kasozi n'abeera nnyo ne Kafeero simanyi lwaki teyakopa biri n'abireetayo kuba Kafeero yafunanga obudde n'agamba kati eno teepu yange ngenda kuteekako Josephine Ndagire Nabitaka ne sekanda seeko oluyimba wadde teyawandikangako mannya naye nga at least batundirako kuli ate Kasozi ekikolwa kye yanonyanga muyimbi w'amaanyi asobola okufuuka ow'amaanyi abeere mu kibiina kye era kyova olaba enjawuka n'asabe ne basudde baatuuka kufanga emitima tegyesonyiye kuba ye Kasozi yagendanga walaba mu bisimati tajja bamuyimbi bulungi ng'amugjayo kuba ne Bakafeero mwe bajjira kati ekiremesezza bano mu biro kyekiremesezza bano okuba at least okwenkanaakanako ne Walukagga uzibuvaawo Walukagga n'asigala nga azoganya yekka andi kati mwami Walukagga omulaba ngenda kukugereza ku kitongole kya traffic kati manyi kitongole kya traffic yakikulira yalagira ebiggwa Masaka musule ebiggwa 9 kuba emitya n'ebiggwa 4 mu kimu oli ne waba alina mu 5 naye nga pamiti yeggwako nkya mukuba ekipapula kya 10 ne waba yagifunye eggwa ne wakipapula kati yakulira n'alina lanazi naye mukwate yakulira ebiggwa bw'ataba na luyimba lupya aba n'olukadde yakulira ebiggwa kale omulungi akyali ku TV kyalina mu biro smart muzikize enzanya y'olimba katono nnyo naye ng'ekirungi kyakoze asobodde okukuuma erinnya ebbanga ddene wadde yerwanako yekka paka n'olwaleero ekyo nno kyamaanyi ate kya bulabe kuba kati enju kalina gyekoma okuwanvuwa bwegwegwa lumulunetta abantu ku ttaka ngenda semba ebibuuzo bibiri komewo mbikubuuze sooka mugere mukaawo gita nga ngenda mukayimba oyise mu matendo kigudde waani n'ennyimba za Ssebatta zibuzaabuza okuba gita ogitegeera oti ssebo nange siri muntu wa bulijjo okimanyi nti omuntu omuwa Ssebatta n'omuwa Kafeero n'omuwa ne basudde nakuba Kafeero ne basudde Ssebatta n'amulemwa kati omusajja omulaba lwaki bwe yabanga ayiye gitaaze yagala gitenziwe enazibwalira abalengezi okukuba era n'abalengeza abo bagenda mu butale bakuba nnyo Kafeero ne basudde Ssebatta tebamukuba giteeyi kubamu giteeyo ndabe sijja kuyimba nyimba zenziwe kiteeyo nkwewuniza okubanga osobola ogikuba eya Ssebatta kuba ebuzaabuza abantu bangi ne abajja nze lulimba olimu gita kati olimba olukyasinza obuzibu luno gwe kuba enkuba eyo neewunyiza kuba Ssebatta newankubadde nti yali mukugu nnyo naye yakwekanga nnyo giteeyo ate nga yekola kati kiva mu kwagala kintu ate n'okiwa obudde bungi omanyi abayimbi bakati batono bamanyi okukuba gita batono nnyo soko mbeyo ko oluyimba lumu awo katono nnyo naye obudde bwonna atuganya oluyimba katululeke tugende mu biro smart njagala ombuulire olwaleero bayimbi ki boolaba at least nga basobola okujja mu maaso awo ne bafuuka ab'enjawulo ennyo kakati omuyimbi ekimufuula omuyimbi bintu bingi nnyo asobola okufuuka omuyimbi olw'ebigambo bye ebimuvaamu asobola okufuuka omuyimbi olw'obumalirivu bwe kati mu bayimbi waliwo wena wandikako mukutu novaayo nogamba nti olwali tetulina bayimbi tulina basanyusa tulina babeesi tetulinawo bayimbi ekintu ekyo saakitegeera anti kati ekintu ekyo kirina ebirungi byakyo n'ebibi byakyo nti saawa zino bw'otunira Hassan Endugga ng'ayimba bw'ava ku siteegi ogamba wadde byayimbye sibitegedde naye ayimbye endeeta ye y'ebigambo ayimbye kati waliwo omuyimbi gw'olinda onyumire ku siteegi ate eri gwolina okunyumirwa ng'osaze olimbe n'olutwala ewaka kati ekizibu kyakati abayimbi bakati tebakyatunda appearance omuyimbi wedda yatundanga ekifaananyi kye
nti Kafeera ayambala ati enkoofiira ebeerako bw'anyenya bw'atolanga egendo gwe kumbe kweri kati kyova abantu balukago yasobodde okumenya ebbanga ddene yatunda ekifaananyi kye ng'omuntu yakitundira mu smartness nti yalina kuba smart kwagattira n'okuyimba kati bw'otunuulira ennyimba ya Njuba Jamiru esobola okumuyamba emyaka emirala 10 mu maaso niwaba tayongeddeeko oluyimba lulala lw'amaanyi emyaka 10 maaso asobola okubeerawo bw'otuna ennyimba ennwana ya Buyondo Eddie n'ennyimba ye bisobola omuwa gap ya myaka 10 mu maaso ng'afayitinga naye nga bunaku abantu tafaali lyagattako. Lwaki biki ebimuleetera okuba ng'awangadde ebbanga eryo okwagala kwe kusooka ekyokubiri n'okumanya ky'olina okukola kati tekibeera nga mwana alumwa tulo waka n'agamba ate tugende tulime amanya nti alina kugenda kwebaka kitegedde bulungi. Kale mpa ku simu awo 070210 4610 abantu babuze ku mubiri smart tusereeti tubale tujja kunyumya emboozi mpanvu nnyo kubanga show ya sawa 2 070210 4610 zube mpa ku simu awo WhatsApp 07026220 mutekako message yo nja gisoma kasita tosindika voice note sindika kuandika. Hello Kapsirye wanji nyabo njongera ku dobozi oli atya munnange kale nyabo ogamba otya mama afiswa ono omuvandimwe mama kusenda tete omuvandimwe ndire mukwano gwo mu birusi batise nnyowa banyange mu birusi mati zube njongera ku dobozi mpulire bulungi webale ku mafiga egenda kuko kyekye ndya nnungi naye kakati bannange abayimbi nkwebaza obabeereddewo bannange tafali olitaddeko nga nange bwe nditaddeko naye siremu akwebaza gendera awo ate webale kubana mulabi wa Kasirye bannange olaba Kasirye webale namuwabula waba tategedde kubanga ate gwe munnange Kasirye akyali juniya era tambula naye kubanga bingi byojjo mulaga nkale tuwe abapisa bana 070210 tuwe ku masimu tuwe babiri bokaawo boze ku mubiri smart. Hello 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 wanji sebo Hello wanji sebo yebale ko sebo kale sebo nawe je bale ko sebo yebale ko sebo kale sebo nawe je bale ko sebo mwebale kutuweereza esebo kakati nsiimye nnyo okuweereza kwe mu bisimaati anyumidde nnyo alina ekigambo kyayogeddeko ku bayimbi baffe okubeera nti entambuza y'ebigambo byabwe ennono n'enkuba y'onnyimba nyine y'ebivuga nti yekumya omuntu ku mutindo ogwo mu birusimati nkwagala nnyo siwanifu mukisa ogukumiitinga nze ffennyo nga Nelisoni okuva e Buvuma Senjongo okuvaawa ndi musajja WAKADONGOKAMU nnyo e Buvuma okay ali ku nnyanja tulabira ku sola bambi ab'Ebuvuma batulabire nnyo tusembeyo omuzube nenyongera ku ddoboozi tuwulire bulungi 070210 Hello Hello kale funda bwa budde mu biro budde butugenzeeko abantu basibira ku tusereeti badde nteekateeka buli luvannyuma lwa mwezi nga guggwako ojjenga tumulungule ebifa mu kisaawe kasitonkona-ko ggulu olimu mba neeteekateeka n'okuwabula eri abayimbi bonna abafulumiza ennyimba abawandiika ennyimba n'abategeka ebivu buli mwezi nga guggwako kyengenda okusobola okwogera njagala nnyo abayimbi buli muyimbi ayimba ng'omanyi nti oli mu kisaawe n'omuntu ng'ekirooto kye kuyimba ajje mu smart studio tunyumyemu omanyize ne bwe nnyumya ebigambo 10 bwakiri otwalamu kimu ne kikuyamba nzikiriza obbawo ennamba yange bankubireko munkubireko ku 0755 41 0138 0755 41 0138 mujje tutetenkanye music ono giteno saayiga yakulya nagiyiga eno gita binyanya nyino bisa mu nnyimba zammwe bwetuzimala ne tukola video ya Max bwetumala Kasirye nazikuba ne bambazira tone tubafuna ne basuuna bei ne bongera ennyimba ne bozongerayo mu smart
Kiria Max Kasirye Sona Ben Bazira Tone kati nyina omukugu wange bamuyita Gerard Majanja aje ennyimba zonna azibamu beesi z'omukono netuula zowulya ziwulugumu obulungi ennyo yakubira nkafeera ennyimba abiteeka tumuziriza leero ennyimba zaayo tuzikola bulungi nnyo Paulo Wasajja mu obuwuliriza wakadongokamu mulungi nnyo agambye tasubwa Kasirye imunda bita ku muntu munda namba yesimu enjagala abantu bajje bongere kwa music wa feetaga mutereza bannange mujje terezo omuziki guno mukitwale nti nze kojja wa music eri 0755 anamwemu 0138 0755 anamwemu 0138 nze kojja w'abayimbi mujje mbabuulye biki bye twetaaga okukola nsaba ntumireko mwami tumirako so kutumireko nalulungi wange brown oyo sookera ddala ntumirako nalongo wange Sheri Naluyinda Sendyowa tumiddeko ewaka ne mulamu wange mundabire kati nentumirako n'omwami gwe bayita Simon Senkai alina programu gyakola ennyumira nnyo musajja mukugu nnyo mu kumanya n'okutegeera nentumirako Dr. Fred Sebale nentumirako n'omwami bamuyita Luze Ivan nkutumiddeko nnyo Nadduli Moses abimbi bakadongokamu mwenna namba tumiddeko taata wange ne maama wange tebava kadongokamu programu eno bagibeerako era bakwagala nnyo